Abakristu mchigo ky’Ebigada kakutara kai musazeri ya Masaka, bajaguzza emyaka 75 obutyanga ekigo kino kitandikibwawo ku mukolo ogwetabiddwako na mungi w'omuntu e Masaka n'abakungu bangi. Ku mukolo guno minisita omubeezi w'amasannyalaze Engineer Simon Dojang yabadde omugenyi omukulu ng'asiimye omulimu ogukoleddwa bannaddiini okukulaakulanya abantu. Omusumba w'essaza lye Masaka Yohana Batista Kagwa nga yakulembedde mmese n'asabye ab'Ebigada okufaayo ennyo ku baana be bazaala obuvunaanyizibwa obw'okubaweerera n'okubasomesa baleme kubulekera abantu balala. Obuvunaanyizibwa tusuulagana, omwami awaka takyalina buvunaanyizibwa bujjuvu, omukyala yekka yabusigaddeko, yalabirira abaana, yabajjanjaba, yabaliisa, yabambaza, yabatwala mu ssomero n'ebirala. Ku mukolo guno omusumba Kagwa agattiddeko emigogo gy'abagole 30 okwabadde n'abakadde. Babayizi b'essomero lya Bishop Dungu ekyamaganda e Rengo musaza lye Masaka bamaliriza omusomo gwa kalimwezi ne bakalatirwa okunywerera ku ebyo ebibayigiriziddwamu. Sali mweganye n'emitego gyenjeganye n'ebikolwa bye byeganye, ndagaana nti okugoberera Yesu Kristu n'okunywerera mu ddiini ye okutuusa okufa kwange. Ku mukolo guno n'abayizi abagenda okutuula ebigezo by'ekibiina eky'omusanvu nabo basabidde essaala ezinabayamba okubyanukula obulungi n'okubiyitamu. Twawola era twagala ekenera akaakano naffe abaana baffe bagenda okwaŋŋanga olutalo olw'ebigezo. Bino byonna bikoleddwa mu kitambiro kya misa eyimbiddwa Father Damiano Sagala akalaatidde abayizi bano okwesigamya emisomo gyabwe Katonda asobole okubalungamya obulungi nga bakola ebigezo. Yesu amutuma ebyo byamaze ng'abuyigiriza kaakati genda obiyigiriza abaki nabo babikwate bibayambe okumanya Katonda n'okukola Katonda byakolaki byayagala. Abayizi 210 abagenda okutuula ebigezo bya PLE begayiridde omutonzi abakwatizeeko okulaba ng'ebinaababuuzibwa babijjukira bulungi. Mulyo wa John Bosco ne Haruna Mugerwa bakusakidde eggulu lino Crab Kedde TV1.